nezi nezikala nemirandira endala nezigwa awali amagwa amagwa negaloka negazizisa nezitabala bibala mpuga endala nezigwa kutake dunji nezibala ebibala nebikula nebyeyongera nezizaala okutuusa amakumi asatu era okutuusa enkaaga era okutuusa ekikumi. Ensigo ezagwa kutaka eddungi nezibala ebibala ezimu asatu endala nkaaga empaka ku kikumi, ekyo kyekibalo kya Bayibuli. Bayibuli tekubalira okuva eri kwemu kwa kukumi kwabiri, eyo nayo process ey'okuva eyo ebalanga etuuse ku asatu. Bwava ku asatu awo neddamu awo, eyo process yonna yonna tegyogera, negenda ku nkaaga. Eyo process y'okuva ku nkaaga tegyogera, wonawonawona paka ku kikumi. Tukula tudda mu maaso, tetudda mabega. Naye waliwo ezaagwa mu magwa. Bayibuli egambye amagwa ne bwe zaagezaako okkula, amagwa ne gazifumita. Waliwo omuti gubala amagwa bagayita bitaano, gakufumita n'otabala ng'obadde osuubirwa okubala, ng'obadde mugimu bulungi, naye n'obalira wakati mu magwa bagayita bitaano bitaano ne gakufumita n'otabala. Naye ezaasimbibwa kutaka eddamu zibala zidda waggulu. Njagala owulire Yesu bw'annyonnyola olugero luno, awo ndi ku lunyiriri lwa munaana. Wulira. N'agamba nti alina amatu ag'okuwulira awulire. Awo we yali yekka, abo abaali bamwetoolodde n'ekkumi n'ababiri ne bamubuuza ku ngero ezo, n'abagamba nti mwe mwaweebwa ekyama ky'obwakabaka bwa Katonda, naye bali ab'ebweru byonna bibabeerera mu ngero. Bwe balaba balabe ne bateetegereza, era bwe bawulira bawulire ne batategeera, mpozi baleme okukyuka nate okusonyiyibwa. N'abagamba nti temumanyi lugero luno? Kale mulitegeera mutya engero zonna? Omusizi asiga kigambo, bano be b'oku mabbali g'ekkubo. Bwe baava awo ne bagenda nga bali ne Yesu yekka wali, ne bamugamba n'ebigambo ebiwayogedde eri tetwabitegedde. Yesu n'ababuuza ti mubimanyi? Bannange nga munzise, kyemugamba temulaba kyekitegeeza? Mbibabulya mu ngero, ebi waliwo ebiri mu ngero bisigale mu ngero nga tebabitegedde, naye mmwe mubitegeere. Yesu n'abagamba eyafuluma okusiga yasiga kigambo. His Excellency yajja naki? Mukodo. Batugamba mbu mukodo tagaba sente, naye yajja n'ekigambo. Naye waliwo abalina sente nga byagaana okubala, waliwo abagaba sente. Nkugambye bannange abamu batugamba mwavu, mbutagaba sente. Mpuuga yagambye oyo n'alyoka agula abantu n'abakuumula okuva mu Uganda yonna n'abaleeta e Masaka, bannamasaka ne badduka ne beggalira mu mayumba. Bannange obunanfuusi, bannange Katonda, Katonda nga yasazeewo okukwokesa kukwokya, akufokota ku luti n'akukalirira mu lwera mu lujjudde wakati bw'ati, n'akukalirira nga bwakukyusa bw'ati, n'akuzeene sayidi neweeyokesa n'okola bw'oti n'akola bw'oti. Omanyi enkoko z'ewandegeyoze ez'omukyuma ezitambula bwe zitinga n'akava ebunjako nasaba nga nengamba bannaye enkoko zino enkoko ebeera walinga eseeyo yabwe eti n'emyuka mpuuga ali ku luti bakanya mukyaza. Bannange mukyaze empuuga ku maradiyo ne ku mativi, bannange mukyaze empuuga mbeegayiridde. Bwateekayo akagongogongo, bwateekayo akabutobuto, bwateekayo otusambisambi, bwakyusa olusingosingo. Ali mu kweyokya, ali mu kwekalira. Nkugambye enkoko yeekyusa n'ekyasirira, naye n'emyuka bulungi bwa
no itawo no tambula no tukine ngo mutimu ogulese wali wolese enkoko oh, oh. Pana enkoko ezo nazo banaeza mbonya abonya ne kati nina firiji mutenda firiji ya rama nina firiji ya elimu eliyinja biri omu aha wameyo mfuddeyo ulira mpuga na imira na agamba alimu kuyuwa sento kugulirira obuganzi wabula agamba mbu his excellence ya guza abantu n'abajja mu bitundu bya Uganda yonna abaleta abogerere mwe Masaka kati ne munna Masaka yabaddeyo na agamba wangi banna Masaka ne bagamba banange tuyina kiki kino Bible yegambye yagende eyafuluma okusiga yasiga kigambo ekigambo kibala ensiga namu bwegwa kutaka eddamu ekigambo kibala ky'ovaolaba olwaleero tewaliyo kibiina kya byabufuzi oba kiri mu gavumenti oba kiri mu opposition teriiyo kisitula mutwe kubanga ensiga namu yajja negwa kutaka eddamu yo neebala ebibala asatu nkaaga kikumi omugenzi kye yayimba nti ngenda maaso none abaana b'ennaku zino bayimba shifura challenge za shifura nzigwe byezikomawo tugendeko bannange ku birala tugendeko ku revolution kabaka talabikako muli mu shifura buli omu shifura kabaka talabikako bane nyinga alabyeko mbu n'emipiira gyebika Banenga na mucha asambe mipira jeri kaba ganda. Maiga yamba dekansu usimani na ja. Ninga nga bila bie kawo. Ewa kukwari yo mipira kwa abu ganda. Oh, mama njaba ufude chitiwa. Bienda bie bitufu, oma si bitufu. Ho! Maiga chatu za baganda na mucha kumipira. Sa, mwajigula woka baka anga taliwo. Ne mujigalawo kale wakati ya mipira gizanyibwa Banyarwanda nga Baganda mwabivamu Banyarwanda bebabizanya obaddala bazukulu ba Buganda mwe muli mu bintu ebyo wammere neyo nayo nvuddeyo ne mushifula nvuddeyo nkomyewo wano Bible egambye bweti omusizi yasiga kigambo ekigambo kibalira ddala ne kivaamu ebibala n'obikwatako mu buliwo nga wasiga kigambo walabira ensigo ennamu genda olaba ensigo waliwo ebijanjaalo bye baasiga bye bayita mukaaku bye bayita mpuuga bye bayita segona bye bayita suubi bye bayita DP bye bayita UPC ebyo nno baabisiga tetunnabaawo naye Bible egamba omusize yafuluma n'asiga ensigo ennamu walabira nti egudde ku ttaka ddamu ng'ebibala biri asatu nkaaga kikumi kati genda nga weeyongerayo okuva ku asatu okutuuka ku nkaaga waliwo distance ki okuva ku nkaaga otuuka ku kikumi waliwo distance ki kati okuva ku kikumi obozaako meka tetunnaba kutuuka gye tulaga naye ate ne we tuli weewuunyisa kubanga lubega mukaaku waayagala okubeera naye tasobola bbeerawo mpuuga waayagala okubeera ebbanga lye basitulagolinze n'ebyobufuzi okumanya bayina gundi egundi embi bayina pulaani embi bepositioninga ne baganda nedda gwe lukwago tojja gwe genda mu FDC obeereyo kakati ffe katugire tudde eno kati gwe sigala eyo kati gwe no tojja kakati kulabooti kati naawe luluma esigala mu DP kakati gwe naawe girabooti tojja nga bayina bakukuse n'ebintu ebyo balina enge balina enkwe naye enkwe zaabwe zibamazeewo be lukwago gyali ne bagoba mpuuga gyali ne bagoba bonna bali kudduka dduka
bali awo kati Katonda waffe tayinza kuva mu Uganda, Katonda wa Uganda tayinza kuva mu Uganda. Nkukakasa Mukama atta enkwe z'abagerengetanya. Yobu yakyogera, Yobu mmeka 5:22 agamba Katonda atta enkwe z'abagerengetanya. Abasajja abo bagerengetanyiza politics wa Uganda, abasajja abo bagerengetanyiza politics wa Uganda. Babe wa ewambabazi, go forward. Babe wambabazi, mbu go forward. Enkwezezi, abasajja b'enkwezezi gendo bamalawo, mbu basoma. Naye munda mu bo emitima gyabwe lwazi, ensigo ne bwegwako olw'okubanga tekuli ttaka gimu, nge Bible egambye nga emirandira gikala, ng'ekintu kikala. Bakalira mu DP, bakalira mu Go Forward, bakalidde ne mu NUP, kubanga munda mu bo balinamu n'ebinyonyi. Bible egamba nti ebinyonyi byabo jogola ne bibajogola ne bitwala, ng'ensigo ebadde emeze bulungi. Naye olw'okuba oli yali ayagala mbono yali ayagala asigale kubwa leader of opposition, nga Abedi ayagala oyo Abedi oyo mpum mbu omu ayagala bwa commissioner naye bannange Mukama, omulala ayagala bwa leader of opposition, bonna ne bigaana. Olw'okuba mu mitima gyabwe mujjuddemu bukungu, mujjuddemu musimbi, teebereza senga baabawa, nga mpuuga commission, nga mpuuga leader of opposition, Abedi commissioner. Bannange bali tunze ffe, kankubulire Katonda atuwalira nga tetunnaba na kulwana. Kati abali mu ggwanga e Uganda baba tebamanyi Mukama kye yava aleeta abannayuganda abalala ebweru n'abawa binoculas ne babeera eno nga balaba balina amaaso galinga agakavumbula masiga, ne bagamba mpuuga alidde bannange mbabuulira. Kuba ffe babeera kulada 24/7, kofe wuyo mpuuga alidde nga tebannakkiriza. Mpuuga tasobola naawe, musajja ayogera Oluzungu, bigenze okuvaayo nga mpuuga yalya. Elayisha yabuuza Gekazi, kyekino ekiseera eky'okulwanira ebintu, kyekino ekiseera. Bannayuganda kambabulire Uganda eri awantu awazibu okusinga bwe yali mu 1966. Uganda eri mu kaseera akazibu okusinga bwe yali mu 1971 oba mu 1979. Uganda eri mu kaseera akazibu okusinga bwe yali mu 1985-1986. Kubanga obudde bugenda kukya, wewawo nga tosobola kusala genda wa neiba wali mugamba nti mpaye ekikopo ky'amazzi teeka wabi. Obudde bugenda kukya, oba bunaaba kiro, oba bunaaba misana, oba bunaaba kumakya, oba neba afternoon, ojja kubanga wekikusanze tosobola vaawo. Senga mubadde bagezi, mwandibadde mwekuumira awaka kati. I repeat, alibeera mu kibuga togenda kuddayoka, alibeera ewaka togenda kudda mu kibuga, alibeera mu diaspora togenda kudda Uganda, naye naawe ali e Uganda togenda kudda mu diaspora nga tekinnaggwa. Mark my words, olwaliro ziri ennaku z'omwezi 8. Nze mbuuza, ensigo y'ekigambo yasigibwa mulabe ebalabi ebibala bimeka, edda mabega oba edda mumaaso? Gw'ovanga ku kibiina, ovanga ku His Excellency Tagwanyi, kubanga yeye ensigo, ensigo eri awo, ye n'ekigambo. Ovanga ku muntu nga kkooti emisango gyonna gijjuddemu Kyagulanyi,
NUP People Power. Amawulire NUP People Power. Parliament NUP People Power. Abali mu mapolisi abata nagenda mu makoti NUP People Power. Abalonyi mweru buli afurume mweru NUP People Power. Amakanisa NUP People Power. NUP People Power. Bwolabanga mtu sekwelo levo yongera mu buongezi paka ngatu bemu seven sasa mu mutwe. Mbulira wantu awatali NUP Kyagulanyi Center mu People Power uwampe ngabate na mumanyi tewali yo gulire tewali yo TV tewali yo platform tewali YouTuber ayinza kuyogera gundi neggwanga temuli mu bintu ebyo Kyagulanyi NUP People Power kati nze mbuza ensige emera obatemera ensige ebala obatebala era kati eri kubibala bimeka kati temuggwamu maanyi Bible yegambye titunaba kumalayo bannange bati nkumi n'omukubo ekigambo wekisigibwa awo bwe bawulira amangu ago setaani najjamu ekigambo ekyasigibwa mu bo ne bano bwe batyo be bali abasigibwa awali enjazi abo bwe bawulira ekigambo amangu ago bakikkiriza n'essanyu ne bataba na mmizi mu bo naye bamala ekiseera kitono awo bwabaawo okulaba ennaku oba kuyiganyizibwa oba ekigambo amangu ago beesittala n'abalala be bali abasigibwa awali amaggwa abo bwe bawulira ekigambo awo emitawana gy'ensi n'obulimba bw'obugagga n'okwegomba kw'ebirala byonna bwe biyingira bizisa ekigambo ne kitabala n'abo be bali abasigibwa awali ettaka eddungi abawulira ekigambo abakikkiriza ababala ebibala 30 n'enkaaga n'ekikumi n'abagamba nti etabaza ereetebwa okuteekebwa munda w'ekibbo nanti abo ababala abaggwa ku ettaka ly'eddungi beba ababala 30 n'enkaaga n'ekikumi nalabyeko bene nalabyeko ku nabukenya oweruweru nga yeebuzaabuza nedda abalayo tubeere bagumiikiriza ate lwaki muba mupapa mutuleke tewaliwo kibiina kya byabufuzi gye twatandikira nga tugamba mwalya kati njagala mbuuze Thanksgiving eyo era Thanksgiving just eri kutegeka mukolo Thanksgiving naye bannamasaka senga muzira emmere ne mumuziririra ente ze zagenda okusala ente ziri 5 oba 7 wakati awo abanavuga ogendayo okuva eno simanya abo bannabukenya batomereganire mu lwera babadduse gonya zibalye kati bannamasaka mubeera awo nga bannamasaka kakati mugende mumuziririra omucere n'ennyama ani yayimba sekandi mbw'olaba n'oluusi omuziririra ennyama njagala bane mumuziririra ennyama kale mwebale okukkiriza okuba ettaka eddamu ne mubalako ekigambo kya Katonda n'ekigambo kya revolution mweyongere okubala tofa ku kabandagala oyo kabandagala agwa abakulekedde supeesi bakiyita supeesi nkiyita supeesi kati gwe awo wennyini nkugambye inze mu biseera bya Ashibaga Kato naliwo naye nga Ashibaga antuulidde kabandagala n'amuluma nagenda okulaba nga wamatukayo waggulu ng'agwa wepaba kasita Ashibaga yagwa bwati bwapa n'alekawo supeesi eyo yetuddemu Daily Star yerimu Masaba bannange Masaba bamuzizzayo paka nga 2 Masaba jjo bamulese mu kkooti simanyi mbu ne batunulira ansi nembu nebya bbeiro bajja bitunula mugenda kuza omwezi 2 mu Masaba akomewo nga 2 sawa 3 Masaba tulemedde mu kkomera bannange mbuyayo kyakatale nga atali munda mu kkomera nga bamaze omukwata ate nayokya naye mwebane ne mmala nsoma obulamuzi nempebwa obulamu gunnyumulamuzi nkwata oyo yenna ali mu musango ogwo ne muteeka eruzira ne ngamba Masaba nkutadde kati ateze nembera omulamuzi omuntu gwenta
tadira yeri ofuruma mukaguli nofurumira wano maso gange nogenda ebyo kumala okuza yeri simanyi mbuno okusaininga omuntu ayo kyati akatalenga ate mwali mumezo mukwatu ebyo byekisiru nze ne muzaye mbuno atadde yakomewo nze wile nyambira wo police chuta ni nkwati simanya ni simanya state attorney ne mbagamba mwe mugende musangala wano busiru eyo file ogireyo totya ku meza yange nti oliya yocha ngate mwamara dummu kwata mwe mwamutuma mwe mwamufumya mukomera nagenda ayo cha ne mumukomyawo ngo yamana ngaze musuze ruzira wama we bali katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukabaze olunna kulolali omukama tata nkusaba ekigambo kino ekyama kye watubikulira kyewabikulira abayigirizwa mukama tubikulidde ebintu Museveni yayogedde ebintu nga babyogereramu tebabimanyi ne bakuba ne mu ngalo nga bakubira obutwa ebyo ebintu Museveni yabyogedde ebbanga ddene Museveni yayimye n'agamba gurupu ya Kyagulanyi ninja kugimalawo mu musirike nja abantu ne bakuba engalo abazadde ne bamala ne bakaba batutira abaana nga be bakuba engalo nga be bakuba engalo naye Bayibuli egambye bweti bino gwe byogerwa mu ngero mulina okubanga mubitegeera mu ngero bisigalireyo bali abasiru naye mmwe ne mu ngero mubijjeyo mubiteke kungulu mubitegeere mu makulu gaabyo mu butuufu bwabyo nga mubijja mu State of the Nation Address ne mubizza mu buliwo Bayibuli bw'egamba tokiriza nga kintu kusigala mu lugero nga tokitegedde nakugamba okkirizibwa okusoma Bayibuli olunyiriri lumu omwezi mulamba mpaka ng'olutegedde n'obuuza mukama wano wali otegeeza ki jo nabadde nsoma ekyabalamuzi essuula mmeka mukaaga Bayibuli egamba ekyabalamuzi essuula mukaaga Bayibuli egamba Bayibuli egamba nti awo Isirayiri nekola ekyali ekibi mu maaso ga Mukama n'abagabula mu maaso n'abagabula mu mikono gy'Abafirisuuti kati njagala kumanya kiki kye baakola ekibi ekyabatwazaako mumbeerere mwawo katini katini now kiki kye baakola ekibi ekyabatwazaako eggwanga lyabwe Abafirisuuti babonyaabonya to that extent waliwo awamu beegamba ne babonyaabonyereza emyaka 40 ne babonyaabonyereza emyaka 7 kati baakola ki ekibi kulaga jjalira ggwanga lyabwe nga naffe bajjajjaffe bwe baalaga jjalira eggwanga lyabwe omunyarwanda naali batwalako ebbanga lya myaka kati giri mwasatu mu munaana okulagajjalira eggwanga kibi era basobole okubabonyabonya musobolera ddala okubona abona olw'obulagajjavu Bayibuli egamba Isirayiri nekola ekyali ekibi ne babatwalako eggwanga lyabwe waliwo ebintu by'okola ngu oluvannyuma bizza omuzigo era ebyawandikibwa bingi Bayibuli egamba nti awo oluvannyuma lw'ebyo Bayibuli egamba oluvannyuma lw'ebyo kitegeeza buli olwawo ebintu ebintu n'ebibaawo bituuka n'ebibaako kye bizaala genda osome Bayibuli ennyiriri nyingi nnyo ezigamba bwenzito nti oluvannyuma lw'ebyo kino kye kyabaawo ng'emaze okunnyonnyola ebyaliwo waggulu n'okunnyonnyola
ne tuka wakati ne gamba nti oluva nyuma lwebyo ne wabawo kino. So buli kye tukola tukikole mu butuufu bwakyo, ng'oluvannyuma lw'ebyo kigenda kuleeta birungi byokka. Kubanga senga tukola ebibi oluvannyuma lw'ebyo era wajja kubaawo ebijja. Nti awo oluvannyuma lw'ebyo kino ne kigwawo. Kati tukole bye tukola kubanga birina kye bigenda ozzaala. Bwe tunaakola ekibi eky'okulagajjalira Uganda, tujja kubeera mu mikono gy'Abafirisuuti. Naye bwe tunaakola ekituufu, kijja kuzaala ebirungi, era oluvannyuma lw'ebyo tujja bigabanako mu linnya lya Yesu. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Ekitiibwa n'ekyo tubikuddiza Mukama. Weebale nnyo Mukama kubanga oli mwesigwa. Mukama nsabidde Bannayuganda, nsabidde change yaffe Mukama, nsabidde struggle eno Mukama, giganye ebale ebibala n'ebibala byayo bibeerengawo ebbanga lyonna mu linnya lya Yesu. Tubale asatu enkaaga kikumi n'okweyongerayo nga ebyawandiikibwa ebitukuvu bwe bigamba. Kubanga ekigambo nsigo Mukama ganye ekigambo kibale eky'omwoyo, ekya struggle, eky'obutukuvu n'obutuukirivu, tukuweereze mu mazima ne mu mwoyo. Mukama tusonyiwe olw'abasajja abakulu aboonoonye Uganda, tusonyiwe olw'abakulembeze abettanidde obwenzi. Mukama tusonyiwe olw'abakulembeze abali mu busamize. Mukama tusonyiwe olw'abakulu abakulembera Uganda abeeyonoonesezza ne batukubye ebbanga lyonna. Mukama tusonyiwe olw'abeebitiibwa abeejolonze. Mukama tusonyiwe olw'abakulembeze abakoze ebitajja.